Chichi. Umwana wa musibu. Bogera musibu. Ee ali kusomero. Kimuze nayi. Ah. Aze yoku university. Ee. Nayo wanwa bweru seka kasawo. Ee. Nti abo batumba inzo kunze ngize kishera kyona ko bala ido butavao. Ah, twali wo. Kishera kyona te batu zingiza nze wanu tinde wo bweru. Nti wali wali. Mhm. Sija kubera wo bweru okane gali. Ah, kanyingire nange. Ho. Ho. Chichi. Ah, ndeka ndeka. Mbade machine onyigiza nakunyumiza byabate mkumbo oli kumbozi ndala. Eka naba chemtu babade ngomaze nakunnengera nga mpita uno soka nokubendulu era nchami. Chaka tironze za mwebi. Ndeka nawe ndeka. Nze ndi muna muchala mufumbo. Bai. Mbade manyiti mbade ngamba tugo wangamba mudwaliro nti wayagala kupangi cities. Ah, nze ngomo. Nze nali nsaga ndeka nze munage ndi mchala mufumbo najusa nokwejusa ebintu byenakolera mu lujja wano ngenda bigamba anti omusajja kirebe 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 ndika kyoddayo we wamugongo gwambwa oli ye mwami wange nzirayo goyina nakayizawo ndeka bobo nfaku lwaki wandika mu ddwaliro si sakuleka n'omwana so wani tuwandika n'omwana wampaki katutuse otya Mutabani wange yanyambye n'okunyamba n'ampaayo obusente n'engula ne buno obugatto. Anti sente zina zimulikira. Ate nze saali w'okuzimpa. Terezo omwana ziba zizo. Kirabe, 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 kirabe. Kunyumira muzigo gwe. Kinyumira muzigo kino. Ndeka munange nakayiza kunsanga mu nyumba eyo bw'atusanga mu ye n'ajyokya. Atya nakayiza otombule nakayiza yafunye dawa sajja be bakya bagwa kya tumanyi fe ha arugogerako zimulese ha wanga mukazi nakayiza uyo nabuti ko nungi ye banangi totya ya kana okya wakati gwero pa hey eheho abang aha Again, storage. Tuari. Enda kuzinonga nyo mbitabo chichi. Ah, siku ebuzabuza. Omanyi waliwo okulwanagana kwa babogere ba Florence. Nkwandisa organizing nyo katengeza ko kashinga apo na venga nsolo basanga. Ne Florence. Nduli. Kubabuza amanyi wababogere. Gwe agenda. Umanyi wababogere? Siku manya umanya. Wabula. Manyi wo nyo. Kuba tuba kuchara chichimu. Umanyi wa mama bogere? Nyo. Bogere abela ni mama we? Tabela nae. Kuwanga, yano wanga wano, ate napumbirwa wali manyi wo nyo. Nenge exactly, era kuchara chichimu kutubera. Usabula kuntwale wa mama bogere? Kutwale yokole yochi. Kale ndagirira yuko. Tani. Mbako. Tuwale wa mama bogere. Inza. Gwe Agnes, mkwetaga. Wangu ngamba chi. Kugambia mkwetaga. Omulangi. Obaka na akalikonda namba mmeka. Nzijukira okujja mu kisenge kino wali twali tukola ndagaano ya wali obagula ttaka nga tugula ekizinga luwagula ekizinga mairo bidi nandiriko bwongo ennyumba bwaguuka buli kisenge wandibadde oteekako namba buli luggi n'ennamba yaako n'erinnya kwegambanga ofaanananga Kifana nengo bupande buno bw'okumakubo. Oli akwetaaga oli luddawa. Ndi munnamba bweti. Naye kisenge bwekiti. Weebale kola. Oli otya? Gendi. Ogamba otya olulanda. Gendi bulungi. Endakulese. Sagenze naawe. Natambuddeko n'enzizaayo. Batata boogere mu kyalo. Owaabuuli eyo nesisobola n'okwesisobola. Buli nga ngalo. Ongalo zino ziraba. Tezisobola kwenkanankana. Oli ne bwagaggawala atya? Nasu esigala nyimpi.
Uja kunge irwade. Nege jake. Ya kuzimbiri deno ujiraba. Yalu mkwano wange yangamba. Ndo wafu tebuku kanga anga. Nti abavu bali wo. Nemu mirembi ya Yesu Kristo. Nga abavu tulina bo. Nga tutambula na bo. Tebu sobula kugwa obwa. E nyumba ngekute mwabina bina. Amazima genyini ngechisibo chembuzi. Ate bomwe basula. Newe banga kabuyonjo ya kukubo. Ndi mwolino kuchama. Nga toi nza kweta antala kuchama. Ojile kano ojide manju mchisibo. Na henga chemu njiza mwanatu. Muka yumba kwe katio. Nga mbamu abanyirida. Tusanyo sokula ma. Ah, sanyo sokufobufi. Ati ono ya katuka katikati. Ngaze kutubulira mauli enti no. Ngireba mtadde. Bamutadde. Bamusibe. Goba tadde abira musibe. Bamusibute. Hadi. Ne baba anga tusanyusa okula. Ndisema na kumubuza. Tali, wewe bali kumbulira mauli. Ajira chabera u. Ngaze ku university. Ngaze ku university. Una na agira. Tulo. Tulo. Ndiye zambade ndoto. Uanje. Leka tukufunde kachai wamma. Kulika yonyo mshibuge Kampala. Heyo sura. Pieta andise wano. Heyo achi. Heyo achi. Heyo achi. Anti ya taikide kubana fuma utakachia abangu. Eho. Lutakome. Katichai ya fuso wa maanyi wano. Lutakome. Ndoza tuimbe tiimbe. Wama tugenda kufumbida kachai. Kankuite kwa ufumbida oli chai. Katika nga tukuna mfumbida ya kachai. Nti vaa yonge ene nkule oli chai. Naba naba ite kukubo. Nkugadi vaa yonge kukubo. Ila kolu. Chai yonge nukite wandi mulinzi. Kukusizia naka iza watu sanzi wani. Achijia kumu isabubi nyonyo. Chai yonge kamulindi. Kamulindi ambi chijia mu isabubi. Chai yonge mulinzi chai? Mulinzi. Kakate, kachai kano, bade, asidi gwenguyiri de, owe de, utusi, njokeze chintucho, kuchomie, kuchomie kumaze, de ayabu diwo kwa tolu susuruvao, chidaba chitunulangeti yoyo, bulijoli na asidi mumye, atelu wachi, chidaba, to geza na utunula amase wono tunakonema kwa gago gali nukufayo nyo. Achumvijiri dasi dina kaisa. Manya musulo. Na eto chile gazanti asi disimu ina yenu munda. Uwulide. Otunza angachi wani. Wagunye deda. Awandachi. Omize kopo dambeli omusulo. Owanda. Ate nakaiza gwe kwanyiri do musulo. Omusajja ongenda kumwagalira ddala. Omusajja gwe sanze nga akuba nduru na mutasa. Nanda kumwaga dira dara. Wabyo kale da wano. Okitege. Gwe Agnes gwe va kumusajja wa munno. Gwe tachimanyi Francis ayagala Florence. Love yabanne yakatandika ojiyingira mo ogitabula. Oyogera chinkoze echi. Wegana chi. Sikuulide ngo obuza Florence akulagiye wa mama boogere mukyalo. Mbogende yo. Chogamba nti bogere masanyalazi nti mama wananyi ga switch nga geteka ko nga yaka njoba wanaji jjako nga naye azikira Salma gwe tulaba omuliro ogwaka maso ga Francis Salma to nyingirira fa kubikwatako yego bikwatirako wa nino kuyingirira kubanga Florence mukwano gwange Echiruma Florence nange chinuma. Nze chenjagala nchimanyi. Gwata laba muliro gwaka maso ga bogere. Omuliro? Muliro kyo gwaka fenga de tugula bakirasi yonanga tira mamuliro. Tosobola gula bakuba sibogo gwakira. Naye zengula ba kubanze gwe gwakira. Unja kiro kuva ku maso paka mu mutima. Ati twali asobola guzikiza. Kabere gwe salima. Mulangira no omwala akunonya umtsawo akunonya ate nze nange kandi agadde mbere mulimba ku myaka jange gino kwendi okay emazima galindi umulangira weta agomukyala
okubeera naye. Myaka gino gye tuliko weetaaga omukyala. Ate nno nga musawo weetaaga omusawo. Tukube ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Nga bw'olwala omusawo wali okujjanjaba. Ng'ate mu byamaka omukyala wali okubudaabuda okulabirira. Ate nga ye musawo. Ate nga musawo. Ekyokuddamu okuwasa, no question about it. Good. Wakinnyonnyola bulungi nnyo bwe twali ku balkoni waggulu. And I accepted. Ekyamuwala omuto nali nkigaanyi naye ekyo njagala kukivaamu. I'm no longer sure about that nti saagala muwala muto. Mbadde ne muwala wange ebbanga gwanvu. Ndowooza nalagadde okubeera n'emwaka bwe gutyo again in my company. Joshua, tunuulira mu maaso. Osobola okulaba omuwala akwagala n'atakwagala? Sobola okumulaba. Joshua, have you money? Nahawerika, I have money enough. Lwaki tosobola kukwana? Salima, ha nkwana, naye we sobola kukwana. Nange sikwagala. Naye njagala okwana Agnes. Lwaki oleka Agnes n'abeera awo dormant? Mukwane, Agnes atandise kati kutawaanya mukwano gwange Florence. Ayingidde omukwano gwa banne omuto aguwereba ebitoomi. Lwaki tomukwana? Nimangezaako nga wensobola. Naye lwaki? Ki ekikulemesa? Si byangu. Kirabe nno, amababababa ga bwerere kisobola na kukwana. Okinsoboledde. Owange gwe. Omukazi yabadde akola kiwa. Atya. Ekikazi ekyo kibadde mu nyumba nga kikolamu ki? Ndi. Ndi tomanyiiwo. Tomanyi ddi. Baana bato. Naze ngenda kuteekawo okutuuka wa. Gwe omusajja kutte mu ngalo obutazita n'aziddamu n'azeeyongeza. Akutunakwate ssente mpitirivu. Omuwa n'ebiiso. Omusuubiza omuteerayo obukyayi. Oyinza otya okuntuma ekyokulya mbu onsayirira obugere? Olw'okubeegala okusanyusa omusajja. Ssente aziwadde nzenzeka. Uwanji? Esenda ziwade nzenzeka. Uzigabanyizako nani? Uzigabanyizako nani? Basu sekuwa kuguru. Nnotara bantu uwanji. Eza kuguru ngate zikulumie. Ati mwabade mulukwerwa mu. Amusasula. Owai. Gweze yakuwa ngato zogira. Chovora bantu ogente chukulumie kuguru okumuleta ubera. Ati nga chinumira chi? Chibi. Chiza nuruwaba derukwe. Nuruwaba derukwe. Lutendeke. Lulukevu ronje nyo. Tikuguru asigara yuko kumwere sayo. Asobolo mwere tawano. Kano mwefuda beko bago mambu mwe dusa. Yonye no kubanga wabadu msaja kunize yuko kubu. Nga katumba demu sisinka njyo urude. Mwange gwe, nanda banga gwe ye buza buza. Hata kwa buza buza. Nse nga watuwa sose nito ogeda kuchomu kazi chayo gedeko. Nga wakendo kwa gani dadala. Nito ogeda kuchiri. Echwe msaja ugo gambye. Nito usanyi so kubera nita tege deuobera. Sirina chenja chogerako. Bana neno mbanyu mizachi. Chemuseka. Chose sana uchimanya. Chemusekerera. Yaseka tushekera chi. Seru nkuma ya badda nkwana. Yine mwana gwenkwe wonyiza. Kale bintu byadde byababiri. Nera abo bileta mu lwatu. Nawe twale eri bakwanye ko nogera kugabuli omu bakwanye. Nawe kana abi wamuwa bagambi. Niya te wampona. Nali zito kukwana line kusanga bakusaze ko mukakoli. Nena lina ne kumaze. Omuwala mutufu. Mukimanyi nti si kyawulijjo seru kumono okukwana wano. Gwe Joshua yasamaki. Bano bali wano bakwana gokwana kwakolema oli awo otabinyo yasami yabwasamiriza. Obula yasama. Omwana oyo yasama. Joshua yasama. Banange mundazika kumaduba mutakari. Mother Spiria. Nabachala. Kubanga omanyi mbadde nina personal research gye nkola. Ku bintu eby'enjawulo. Ne nkizuula nti ebintu ebimu bitandika mpola ne bikwatayo. Okugeza ng'omuliro mu masomero.
gwatandikira mu ssomero limu okukakana nga gubunye eggwanga lyonna. Kituufu. N'okutingana mu bafumbo kwatandika na mukoomu. Mutuufu. Romeo and Juliet. Okukakana nga kubunye mu bantu bonna. N'ekyo kituufu. Obonawo bwafuuka bulwadde kati. Kati ndaba ng'omukwano gwa Francis ne Florence bwe gutukutteko. Nze ndaba ng'okugenda okutubisa organizing. Olaba ne Serunkuma akwana. Bannange. Nze mbadde ngamba ne party tugisazeemu. Labe eno mu Kiryowa nze kukubidde essimu nga nkwetaaga nga njagala kugamba nti I am torn between two lives. Abantu babiri bali batudde mutima gwange baguyuzayuza era bwe mba nneebase ekiro nsula nkulungutana ng'obwongo bwe butambula bwe bugenda mu ddwaliro ng'obwongo bwe bukulungutana bwe bugenda ku ssomero. Mero? Nkyakyekuumidde, nkyabapimaapima, nkyabaketta. Ndaga obukakamu n'obutabalaba obw'ekitalo. Of course ne muwala wange abataddeko eriiso jjoji. Naye mbuze nga si kyamanyi kyakukola era kyenjagadde okukubuuza. Sina gwe nali kigambyeko. Sina gwe nali nkinyeze ku bombi nti oba nali mutandiseeko ne mbalaba bansanyusa mbaketta mbeetegereza. Gwe mukwano gwange Paul Kafeero yabayitanga bataayi oli mutaayi wange. Njagadde nkuyite nkubuuze nti ku babiri ngende naani. Madamu teacher ne Dr. Rachel twaliko ani agwanidde okubeera omuzaana w'omulangira Kyabaggu? Nurse Amina oyo mwewasize